Abooluganda bita we bikoonagana tebyatika. Ku luno ntiddemu enjatika zitandise okweraga. Yadde aseesaamu si wanda ya Nakalaama, wabula akozesa bo okulaba nga tukwama. Abataka nkwenge ku luno mwattu twakirabye. Mu kulonda ssentebe ebyabaddewo tweyanise. Abataka abaagala n'akambugu kabalemye. Kati mu makungula twekwasa mbu ekiini kyali kibi. Ekitiibwa kye twalina labayo kyonna kyadduka. Nnyinimu tumuzzeeko tuvoola. Twefudde maaso moojo okumusinga. Gy'oli bali be yajjawo yamala kutwebuuza. Tubeere bakkakkamu kye tutamanyi twebuuze. Tuwulirize, twekkaanye, ate tusengejje tutereeze. Atwalibwe mu ddwaliro bulijjo ffe abalagira. 10 terikyawo omu n'antasongwamu babino gy'alina 10. Yawangula luli kakkana nalwo najja kulumegga. Abataka abalwana luli tebajja luno kulwesamba. Tuve ku bamuloddoka y'abatuwaga okudda eka tusamba abaffe. Okumansa entungo tubyesonyiwe eby'omukulu byogerwa mpola. Ate amaanyi ameemanye gamala ebitembuga. Tweraliikiridde enjuki eziri mu nnyange. Kumbe eno ndiwulira asensera omunwe. Tuligenda okuzuukuka nga mbugo lubaale mmye. Abalala bateesa ffe eno twesa abattosi. Abagezaako kutukulembera be tusika badde wansi. Twerabidde amamesa amangi tegeesimira bunnya. Nkuba za mbogo zejja zokka mu bunnya. Wabula tekisobokanga mu erinnya. Obumu ge maanyi bwe balanya. Abali mu kulya mukimanye nti eno Katonga ajjula. Naawe awoza tebinkwatako jjukira. Enkuba ento yeesekanga ekibira kijja. Twefudde ab'amaanyi mu bigambo, mu bikolwa ne tufuna ensisi. Kyokka nga baakinogaanya tyogirabira ku biwundu. Ssaabataka Siima Nkuloopere be wasenza bakakasizza nti si be bannannyini mbooli. Ate abantu bo beerabidde nti anaagwagowala asooka kutunda bibye. Ssaabataka Siima nate era Nkuloopere abantu bo bunafu bubayinze ne beerabira nti sebagobaganya musibe naye ntuuyo asala. Nnyinimu Siima mbajjukize nti nantabuulirirwa balwerabidde.